wala deza ni wakimbizi deza watu akambao wote wamesha mwingine kabisa deza wase mai kwenye tembe wamelumiza na moto deza kafika kwa petale cho kabisa wale ni wakimbizi kambao wote wamesha mjia pana watu ndio wale wanakimbia sana kabisa. Njoo wale biko na barudisha, biko na barudisha. Njoo bana. Unaje je? Ah. Hapa toko chabanda, chabanda msingiri. Nkwandiza nate gwe mukwano gwafe atugoberera iranga nkujukiza nti subscribe update okuva mu gwanga le Democratic Republic of Congo ngaba yekera aba ADF wetuogeye nabatamye mu gwanga lino elya DRC abayekera bana ba ADF bali mu territories okuli Beni, Lubero, North Kivu province, Irumu, Mambasa nebitundu ebirala ebyenjawulo era kigambibwa nti abantu mu bitundu bino abakatibwa sofa munaku mwenda kigambibwa nti abantu abasoba mu bibiri abayekera bana ba ADF nga bamaze banga nga batigomya egwanga erya Uganda era muhagwe nku 2023 mwesatu abayekera bano bakolurumba kusomero erya secondary mu gwanga lino erya Uganda abana abamu batibwa bubinyo ate abalala ne bawambibwa abayekera bano aba ADF era abayekera bana ba ADF bebamu bake na masono kubanga bakola olurumba Queen Elizabeth National Park ero mulambuzi yatibwa era kigambibwa nti abayekera bana ba ADF bongede nato okutta abantu mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo awamu n'okubanga bokya ennyumba z'abantu bano kakati banansi mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo bavuddeyo mu kwekarakasa okw'amaanyi nga bano babadde balaga obutali bumativu nga bano beekarakasa nga bakooye ekitta bantu ekikolebwa abayekera bano aba ADF kakati mu kwekarakaso kwabadde kugenda maaso olunaku olweggulo mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo kikakasiddwa nti abantu batano be bakafiiriddemu era nga bano babadde nga abalaga obutali bumativu mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Abamu ku bantu bano abatiddwa mu kwekarakasa kuno mwabaddemu abantu aba bulijjo, mwabaddemu abajaasi, mwabaddemu n'abakozi ba gavumenti abamu nga bano bonna abajaasi babadde bagezaako okulaba nti bayimiriza abantu nga babagoba ku nguudo nga bagezaako okulaba nti babayimiriza bakomye okwekarakasa kuno okugenda maaso wabula abantu bano kikakasiddwa nti bo bakafiiriddemu era nga bano babadde nga balaga obutali bumativu kigambibwa nti abayekera ba ADF nate bongedde okulaga ebikolwa ebityobola eddembe ly'obuntu ate nga bano bongedde okutta abantu bangi kewedde kyakakasiddwa nti abantu abasoba mwana bebatiddwa mu kitundu ekimanyiddwa nga Mai Kengo mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Eje erya UPDF awamu neje erya FADAC mu gwanga erya Democratic Republic of Congo nga bali mu operation nga bagenda maaso n'okulaba nti basanyawo abayekera bana ba ADF wabula kigambibwa nti bo abayekera ba ADF basimba amakanda mu areas omuli okuli Beni, Butembo ne areas endala ez'enjawulo era nga wano basinzira okulaba nti bakola ennumba ku bannansi b'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned.